Isazali masaka yali yawe kuvunanzibwa okuteka na mgongo mwako gwedde choko kulamagane kusazibwamu olwekirwadde kya COVID-19 omuno omwaka guno olukikola abepiskopi lwasalawo okwongera essazali erimu omukisa gw'okutegeka. Bw'abadde ayogerako eri mu lukiiko lw'abannamawulire, omusumba Severus Jumba alungamiza nti obuteefaananyirizaako n'emyaka egyayita ku luno omuwendo gw'abantu abagenda okulamaga si gwa kusukka abo abakkirizibwa mu masinzizo ng'abasigadde bakugoberera ku mikutu gy'empuliziganya era nga n'abakristu bakubiriziddwa okusinziza ku bigo byabwe. Olw'embeera eyo gye ŋŋambye ekyali ey'obunkenke olwa COVID-19, abantu abakulu bokka be bagenda okugenda e Namugongo, ate nabo abo bokka abayitiddwa abaweereddwa kaadi abakooneddwako. Bishop Jumba era alambise nti n'abo abadde bettanira okufuna amazzi g'omukisa okuva e Namugongo ku mulundi guno bagatwale eri abasosolodoti baabwe basobole okugawa omukisa nga n'abalamazi ab'ebigere basabiddwa ku mulundi guno basigale ewaabwe ate n'okusula e Namugongo nawo kuwereddwa. Tujja kubeera n'abalamazi b'abigere nga bulijjo bwe tutera okubeera. Tujja kubeera n'abalamazi b'abwebu wa ggwanga Uganda, ate era tewajja kuba balamazi basula ku kiggwa e Namugongo. Kwe kugamba nti ekiro ekyabbiri tewajja kubeera bakkirizibwa kusula ku kiggwa. Ayongeddeko nti nga bali e Namugongo, essira lya kuteekebwa nnyo okukwongera okusiga ensigo ey'obukristu, okusabira abakulembeze abajja abalonde, okusabira ekirwadde kya COVID-19 emirembe mu nsi ne mu maka, ko n'okusaba okufuna obuvumu wakati mu kweŋŋanga ebibasoomooza. Tujja kwebaza Katonda okutuwa omusaayi gw'abajulizi nga y'ensigo y'obukristu mu Uganda. Tujja kwebaza Katonda olw'abakulembeze be twalonda mu Januwali w'omwaka guno abamaze okulayizibwa, ate n'abalala abakyali mu kulayizibwa. Era tujja kwegayirira nnyo Katonda nga tuyita eri abajulizi baffe bano. Katonda atuzuulire eddagala ekirwadde kino COVID-19. Omuwanika w'enteekateeka zino Reverend Father Anselm Edward Ssemwogerere ategeeza nti ku mulundi guno beetaaga obukadde bw'ensimbi obulembi 2,500 okuteeka okulamaga kuno nga ku zino balinako obukadde 15 mukamu bokka. Ku ssente zino ze tulinawo tusuubira nti ne bwe batwongera miliyoni 5 tusigala tutambula bulungi. Bwe tunaafuna omukisa ekikumi ne kiggwayo ate tujja kukola omukolo gutumatize. Akulembeddemu enteekateeka zino Father George William Lubega annyonnyodde nti enkola eno ebaviiriddeko okusubwa ebintu bingi omuli n'okutongoza olunaku lw'okulamaga olw'abaana abato. Bwekumbule Frank yatusakidde emboozi eno ku Radio Delta TV.